Mawulire gabuutikidde abatemu ab'ebijambiya bazinzeeko ebyalo bina mu ggombolola ey'erubaga ne batematema abantu nga bana ku bo babatiddewo. Bino bibaddewo mu kiro ekikeeseza olwaleero ennaamuŋŋoona Lubiya Masanafu ne Monaku. Abantu abatannamanyika mu kiro ekikeeseza olwaleero bazinze ebyalo okuli ennaamuŋŋoona Lubiya Masanafu ne Monaku ne batematema abantu. Abana babatiddewo ate abana ne basimatuka n'ebisago eby'amaanyi era nga baddusiddwa mu malwaliro okufuna obujjanjabi. Twakedde ku makya ne tusanga omutuuze munnaffe baamusse naye tetumanyi baamutidde ki. Tuli awo tuli mu ntiisa. Abantu bwedda balowooza nti abakwata kafiyu be bakola ki be bali mu kukwata abantu. Tetwategedde nti batemu. Nga basooka 50 bayambala t-shirt za black. Teri muroke bayisa lwa bali comparison yaabwe nga bapatula ng'okubba abantu. Bavudde ku munaku nga bakkirye eno lugala. Kati batuuse awo nga Natalia ne basooka ne bakuba omukazi. Kati bakubye omukazi ne bamubawunzeza ne bamumenya omukono ne badduka ne bakkirira eyo mutoke wansi. Ate tugenda okusala ziwera nga bbiri ezekawungeezi tugenda okuwulira. Mubatiddwa ye Joseph Muyombya omutuuze mu zooni ya Kinoonya e Masanafu ng'ono bamulumbye mu kino ne bamutematema okutuusa lwasizza ogw'enkomerero. Baba babadde n'emiteyimba babadde n'ebyuma tetwategedde kubanga ku mitwe egyo waliwo embale abadde ajja omusaayi mungi mu nnyindo ne mukago. Amyuka omwogezi wa poliisi mu kampala n'emiraano olw'okuwoyesigire yakasiza ettemu lino era nti yabadde mu bifo ebirala bisatu abantu bana ne battibwa. Yakubiddwa oluyero lw'abadde omukisa mu ddwaliro e Mengo n'afa. So essaawa zino tuli mu nteekateeka za kumanya bimukwatako. Abadduukiriza bakukulumidde poliisi olw'okulwawo okutuuka awagudde obuzibu bwe bati ne basaba gavumenti okusitulamu erwanyisa ebikolwa bino. Twandisabye gavumenti etuyambe tuwese tuyinza okukola ki. Ye kitaawe w'omugenzi ne Namwandu basabye gavumenti okubongera ku bukuumi. Bagubanyaga tebamulekanga mulamu baleka afudde. Otegedde ebiri wabweru ne mugamba ebiriwaba tuze bamutire bamutiddewo. Tuli awo tuli mu ntiisa kirabika ebyemasaka byakoze eki byatulumbye mu Masanafu. Ye ssente w'omuluka kya SBS ansategeeza bw'ati ku bibadde mu kitundu kye. Tulina abeero DU basobola okubanga bakola patro ez'ebigere essaawa yonna kubakati abamana abaana baleka bazzeemu nate nga bwe gwali luli okunyaga obusimu naki n'okugula emmotoka ne bazze bagula emmotoka z'abantu nga babanyagako ebintu byabwe. Bano oluvannyuma basimbudde okutwala omulambo gwa munnaabwe Jinja gy'azaalibwa okuziikibwa. Abantu bano battiddwa nga tewannayita wiiki nga abantu mu bitundu by'e Masaka eby'enjawulo balumbiddwa ab'ebijambiya ne batta abantu nga abasembyeyo ababiri battiddwa ggulo. Oyesigira ategeeza nti batandise okunoonyeza kyokka n'asaba abantu okukolera awamu ne poliisi okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Obubinja buno obw'ebigaali bubadde bwakendeera naye tulaba buzzeemu okuddawo era tugenda kwongera deployment zaffe za LDU n'okusaba abantu okubeera ebulindaala temutunula butunuzi ng'ekikoosi kiri ku bantu kikuba. Lugendo Crispo ne Member Brian be bakusakiddigule ino kibinyo nga tuyongeddeyo n'amalala. Obadde okimanyi tewatali battery mu kidduka ng'emmotoka kiyinza okulema okusembula mu ntambula n'ebidduka buli lwakutana mawulire gaffe agabuutikiddwa olwo tutunulidde emigaso egya battery mu kidduka. Battery ky'ekyuma ekyeyambisa okusitaatinga emmotoka okwaka. Abantu bangi balaba battery mu bidduka kyokka oluusi tebategeera bulungi emigaso gyazo wadde nga nkulu nnyo era za mugaso ku bidduka ng'oluusi ekidduka kiyinza n'okulemerera okusimbula nga battery teriiko. Mu ntambula n'ebidduka olwaleero bamakanika abakugu abakolera e Makerere ku Bill Charles Gwamba ne Fred Kibu. Okujjako emmotoka eya manu eya gears neza manu naye ng'era ku battery kusigaddeko oluliro liro lw'oteekamu switch n'eraga awo osobola ogitegula. Buli kidduka kiyina amaanyi ag'enjawulo n'obuzito bwa yingini kati oyinza kuddira battery ya pikipiki n'ogiteeka ku loole tejja gisobola olw'ensonga nti kano katono amaanyi ga yingini ga njawulo. Bagamba nti edda waalingawo emmotoka ezitaakozesanga battery kyokka era zaalinanga ekikola nga battery okuzikoleeza. Kati twalinangawo emmotoka zibayita Austin yali ya Mungereza, waalingawo Ford yali ya Mungereza, waalingawo Bedford nayo nga za Mungereza. Kati baateekangamu oluuma wano mu maaso ng'onyoola bunyoozi bw'oti yo n'eyaka
Niyolo okubaka technology yeyongedde kati tukozesa battery ngojeko okukoleza ekidduka battery zikola ebintu ebirala bingi ng'amataala radio AC n'okusesa endabirwamu z'ekidduka ng'abakugu bano we banyonyola kati battery eyamba okuteekako amataala eyamba okukuba engombe eyamba okuteekako zi radio naye nga bigendera wamu n'otaneeta otaneeta yesobola okukuuma omuliro obutaggwa ku battery boogedde bwe bati ku bimu ku bisobola okuviirako battery z'emmotoka okufa oluusi nga tezinnatuusa kiseera kyazo kubanga ezisinga waakiri zikola omwaka mulamba nga tezinnayonooneka olumu eyinza okkutula olukoba oluleega otaneeta otaneeta kwetambulira era nakyo kiviirako battery okufa senga otaneeta efa blas oba omuliro neegunywako bebange gunyweddeko kitegeezo gera kufuna munno aku jump starting eno battery esobola okuzzaako omuliro ku motoka bano bakubidde abagoba b'ebidduka omulanga bulijjo okwetegereza ng'obubonero ku motoka zaabwe kubanga ebiseera ebisinga battery bw'efuna obuzibu wabaawo akabonero temuliimu muzungu kataala ke yateekamu nga tekalina mugaso buli lw'olaba akataala naddala akataala kaba kali mu ngeri ya battery oba kali ka ngeri ya square mubeeramu akataala tekatera kujja naye kajja kakwataganye na otaneeta bakubuulira ebimu ku by'olina okukola okulabirira obulungi battery y'ekidduka kyo okusobola okugiwangaza n'okwewala okutaataganyizibwa ku kkubo naddala okugikola saaviisi battery nyininyini yo ekoleba saaviisi battery erinamu asidi kirungi okukuuma asidi oyo nga mwali kyovula emirundi egisinga battery singa ogikuuma ebbanga eddene ng'emmotoka tekola asidi oyo yaggwamu amaanyi baggwamu amaanyi emmotoka yennyininyini eba tekyasobola kustartinga ne battery yennyini eba efudde omulundi oguddako tujja kutunuulira okwakisa ekidduka ekiweddeko omuliro ku battery oba jump starting n'obulabu obukirimu nze Ismail Nsubuga mu ntambula n'ebidduka. Kufumba ne Coca-Cola and it never tasted this good. Kozese sepichi entufu ereja mu byofumba okwewala okubyanika kungulu kuba tebisobola kujja bulungi. Igo kulibwa kufumba ne Coca-Cola and it never tasted this good.